omwana owobulenzi nga wagenda bugenzi ku mitala w'amayanja kukola oba ng'okolera wano naye ng'omulimu gwo kulabirira baana wakka. Si ggwe aliko ekizibu wadde ekizibu kituddemu ggwe olwedde ggwe aba kizibu kubanga gwe bakwatira mu kituli yabeera omuki yaba omubbi. Muzuukuke nammwe abasajja nga temukyalowooza kukola mulowooleza ku baana abakyala abakozeekozeemu bajje bakuwase kuba bagenda kugulira kajjiini kubanga bonna agenda ewammwe mu kyalo ogenda kuba osobola okwogera kubanga omukyala gw'olina namba zira ayinamu ku busente mugezanga ne muwase abasajja mmwe abawala abatudde kuno ne bwendiba magombe enkomawo mabuulidde nze kitammwe. Temugezanga okwetikka emigugu egitali gyammwe ne mugyeteekako oyunzika tolina kyoggyeemu. Kakati olw'okuba ensi yayonooneka abakazi ne bawasa abasajja, abasajja ne bafumbirwa abakazi. Kiki ekireresa omwana ono ow'obulenzi abaana talina kyakkola, emyoyo gyanyiiga? Kiki ekyajja abakazi emmanju? Mwavaayo kituufu era emirembe ne gijja ne mukola ssente ne mugula ebibanja ne muzimba ne muweerera abaana. Kituufu anti mwasaba mwenkanonkano, kati bwe guba mwenkanonkano bamaama banaalongo ne baga kale bwe kiba ng'omulembe oguliwo ng'ate n'emisambwa mu bwemyoyo givunnamira bamaama bavunnamira bataata tosobola kwogera ku kabaka ndawula maama nakayima nasigala ng'ayimiridde wadde Muchwezi era kakkanako okitegedde maama nabinene kituufu nabinene ne tasobola kwesimbalika ku kabaka bulamu bwe kiba nti ebyo obw'omwoyo obutalabika bwo buvunnama ate ffe ab'obulabika omulembe guno gwe gwafuuka ogw'ebirerya kubanga tetukyalina kyabbakolera eby'emirembe bwe tubibasomesa temubiraba emyoyo gyanyiiga bunyiizi bamaama ne bagamba kale mmwe abaliwo kati mwagala kukola nti ye kati abasajja katubanafuye omusajja ne bajja bamuggyamu fuse n'obwongo obuli creative obwandibadde buyiiya nga bajajja be bwe baayiiyanga ne babuteeka mu namba ziira genda okole bonaabonera famire omusajja ono n'otandika omuleka ewaka ng'otandika okumulekera ssente n'akasero agende mu katale anone emmere taata gundi gendako mu katale munnange no daddy wandibadde onoona ku mmere y'abaana abaana n'obafumbira bagenda kuva ku ssomero ate okimanyi anyway ku mulimu maneja njagala maneja y'alyamu taata w'abaana asanga bikammuli okitegedde n'ogenda omusajja ono olw'okuba munnange ensi yakyuka naye talaba alaba naye muzibe ng'akwata olusero bamusanga kkirira mu katale anoonya ttooke na myera era ayina okufumbira abaana era jaga munnanga ate oba kasente tukaagala bintu byakukwasaganya naye nga si bwe kiri obusungu mmwe kembabuulire kyemuva mulaba ng'abaana abato kuba kati olwaliro bw'oyogera amazima abawala abato amali abagavaamu ng'oyinza oga nti balinganga faaza bwadduka mu ssabo. Temuli mu kugavaamu nti mmwe mweyagalidde, muli mu kugavaamu olw'ensi okukyuka n'obutamanya buwangwa na nnono nga buli kimu mwakyonoona. Ate onaabeerayo otya nga gwalina amaanyi g'omusajja? Mmwe abaddira abasajja ekifo mukazi eky'okugenda wansi bakugende ku ng'enkola bw'ebeera omukazi oyagalodde waggulu gw'aba akola omusajja. Tetubalangire wabula buli kamu tukabajjireyo. Muddeyo mwetereeze. Gwenu Farida, gw'ayagala okudda waggulu w'omusajja wazaalibwa oli musajja? Oliko obusajja? Mwewangamu amaanyi agatali gammwe
Olyo kofumbirwa abasajja kawumbi. Gwero namba zira njja kukutulaka aga amagulu. Kati amaanyi gano mwe basajja mwena mwe muzuukuke. Olwedde bamaze okuggyako amaanyi go otunula ofuuse mukazi oli ssekibutti. Gwagenze wansi ndoza n'omwana gwana musindikira. Era ojja n'osanga abasajja nga bali awo mukazi n'amugamba tete gundi omwana oyo wadde nsaba omunnongoserezeeko. Era ekisajja ne kijja ne kibanga ekizondozonto ati munnange omwana waffe omwana waffe omusajja muni najja anoonya wali oba bikookooma asangula omwa n'olutunula ngo wabula mwonoonye mirembe. Naye nga mwe mulaba nti bye mukola bye bigenda mu maaso. Kati omwana oli omulenzi ali mu kukola mu baana emyoyo gya bamaama gye gimubanja. Era atuuliddwamu omwoyo gwa maama Nabuzaana. Sina maama Nabuzaana yekka, wabula bamaama bannaalongo bonna bamutuddemu. Era oyinza okugenda omusanga nga omulenzi oyo okwegaganula nti abeeka ekigambo kyabuulira omuwala nga bwe babasibira mu nju namba ziri omulenzi oyo okwata mukwate omwana namukwata n'omuga nti lino ly'ekkubo bw'oba ogenda ebulaayo oyita wano. Okitegedde? Kubanga alimugira emyoyo egimutuddemu egya bamaama. Kati n'olaba omwana ow'obuwala oba ne bw'aba ng'akyali mukyala muto nga levu zimulimu tagambwako yenna ali bwati alinganga kiti musajja ne bw'omukwatako olinga akyusa laddu nti yasuze mu buliri bwo. Okitegedde? Owaayi wanditunuddeko eno n'esonywa n'ekooyedde nojja weebuuza omuntu gwe ndi naye asula mu bbaala ekimwogeza ng'omuyiisa kiki? Ye lwaki tonoonyaayo banno naye nga te mu kukuwa ekyeggulo mwadde munyumya bulungi? Okitegedde? Omukyala oyo tabeera ye mwe abaana ab'obuwala aboogera nga tokyayogera obaluka bubalusi. Emyoyo gy'abasaalongo nga gyakutuulamu watuulwamu ogw'amayembe agayembe gonna gaakutuulamu jjajjaffe Lubowa bannamuzinda bakiwanuka. Abasajja muwasa mukazi ng'ogenda omusanga ayina ebirivu biringa bya musajja era ng'omuga nti nkwagala twegatte. Nye bannange mutegeera ddimmwe oli musajja munno oli kiwanuka bulungi nga bwe yatakule ebirevu bw'ati owule nga masini gye bayisa muddu ne mwana wa buwala. Kirungi ki ky'oba omwegombyeko era bw'omulaba manya nti omuntu ono alimu amaanyi ag'enjawulo agamutuddemu naye amaanyi agamutuddemu g'abasajja ke kabonero kano ak'ebirevu olwedde byerambye. Era omuntu oyo taba na laavu y'abaana oba omuzaalamu muzaalemu oba tomuzaalamu muleke. Okitegedde? Kati omuntu oyo naye aba abangibwa emyoyo gy'abasaalungu. Oli omulenzi akola mu baana atuuliddwamu myoyo gya bamaama bannaalungu. Bannaalungu bwe baba bakubanja ekitundu kya bamaama ewammwe ewammwe muba muzze mwendaguza ku bakazi okuva ku bajajja abo mwe abaana abavubuka abakyali abato bano basaalungu simakulaba Edward Tebandeke mwenna abatulaba n'abatuwuliriza lekera okuggyamu omukazi empale nga tojja kusobola kumubikka bwereere bwe mugenda okuyoola ebisiraani bye mutamanyi. Kakasa ng'omukyala bw'omuggyamu empale ye oli bikka obwereere bwe
omukazi aleke kuzaalira baana omutwale ng'ekitali mu mugaso. Negwe buuza wano semakula beyakakebera Kampala wano abamu tamanyi na gye bali. Bw'obatika ku mmotoka n'obatwalira bazadde be mu kyalo, maama agwawo puleesa, puleesa zimu kuba tadda ngulu. Abuuza kimu nti baani nti mutabani wo semakula. Era nakubuuza mwana wange wafunako ekizibu mu bulamu nti maama ndi mulamu. Mujja okutomera ebizibu mu bantu abo wadde bawala bato mubalaba nga banyirira. Ne bambi bato ne balina emyoyo egy'enjawulo egibatuddemu egibabanja okufa. So nga bantu bankizo kubanga omusajja weerimba, omusajja wazaalibwa n'ekipali kyo. Kavuma nkubuulira mazima, tolina mukisa ng'omukazi taliiwo. Awo nno ensonga lwaki bankizo era tubaagala nnyo. Era aboogerako obwedda nze mbabuulira muwala na Kavuma ffe situnnaboogerako. Bankizo nnyo nti tosobola kubaako ky'otuukako nga tebaliiwo. Naye mu kubaawo okwabwe olw'okuba kati emirembe baagyonona tebakyasobola kuvaamu value na quality eri gye baavangamu. Kuba kati olukuzaalira omwana omu waddemu okugamba nkukyayi nze byantamye dda wa mwana ogwo. N'obuuza omwaka gumu ku ebiri biki bye mwekoze bibakyayisizza gwe tolinako wewe kute woonywedde. Kakati mmwe abamaze okusoma ku nsonga mumanye biki ebitubonyaabonya, mumanye lwaki gwe omwana ow'obuwala nga ddala kituufu buli musajja akugenda kadduka, buli musajja akugenda kadduka agenda okutuukako asanga oli musajja. Uganda erina ebitongole ebyenjawulo naye nga n'ebimu ku bitongole ebyenjawulo ebiri mu Uganda nanga nabyo bitubanja amabanja nga tetusobola na gasasula abatali dda anti tuli mu Buganda twogera Luganda te twekisize akira tunami. Kakati tambula olugendo naawe olulabe omusajja abasiwa akudda okusinga ku bimu ku bitongole ebiba birimu mu ggwanga. Ogenda okusanga okwetegereza obulungi ng'ebitongole amabanja ge bibanja ewuwo mayitirivu nga tigamusobozesa kuddamu kusobola kukomawo. Olw'amaanyi gano ag'abasajja agakutuddemu ge gagoba abalenzi abajja ne bakwagala ng'obadde obaagala. Namba zira ne weefuula sitamu nze neggyeko waya sijja kweguya oba agenda agende siggwa abaamugobye. Ekisajja kino kikutuddemu ejjembe luba wanga lijja ne likozesa Kabaka bulamu ajja nakozesa naddamu naddayo. Tosobola kufumbirwa Yeremiya n'abeera ddala gwe n'abeera mu kifuba kyo. Bw'atyo n'ono omwana omulenzi gw'olaba ali mu kukola mu baana tasobola kuwasa mukazi waka n'awangaalirawo olwaleero ne bw'abaawo era buba bulikya agende kubanga alina emyoyo gyamuwasa bamama bamuwasa. Okitegedde? Oba teweeguya naye olituuka weeguye. Gwe oba olaba nga wepanka nti teweeguya naye ng'oli mukazi ndowooza oba olindiridde kuwumba. Ojja kutuuka weeguye. Ekitonde mukazi kirina kufukaamirira musajja. Olaba enjuba waggulu n'ettaka wansi, omukyala ttaka wansi, olubeerera libeera wansi, enjuba ebeera waggulu ye musajja. Era singa mwagoberera ennambiko z'abajjajjaffe ez'edda mwandibadde mufumba bulungi. Omukazi toyogera omwami wo bw'aboggola fukamira ne bw'aba agaluddemu ng'agenda kukuba n'omugamba mutuufu taata w'abaana nsaba kunsonyiwa. Okitegedde? Nsaba kunsonyiwa mu butuufu nagenze waka nga sikugambye
nagenze kumbaga ne mukyala gundisa n'ensaba onsonyiwe siriddira ng'oli wansi teri musajja asobola kunywa njaga kutuuka ku kiseeryo abatakyasobola kukuba naye olw'okuba mufuluma n'olaba nga bw'oteekamu empale ekusiba bulungi n'ekulaga maapu yo yonna nga bwe wakula East Africa ne Uganda oluyita bw'oti ku kavumanga endusu ziyiika oga yayi ya rabbi mungu ya ala ate wawunda ono okitegedde ebyo nga bikukubisemba okwo watandika ddi kuba kati n'amasaati g'abasajja mugambale kyokka mukanya gamba tudibye ogenda kweyambula muddi amaanyi agatali gago ng'omwana w'obuwala osigaze akapale akako osigaze sikaati ne gomesi ebibyo ebyakutondebwa omusajja ono ayambale empale omusajja ono ayambale ekkooti ne kkanzu agumire addeyo mu kitiibwa kye addeyo apakasize amaka ge gwe naawe obeere omukyalo ow'ewaka otuule ewaka nga ddala olabirira abaana omukyala kimuli kyawaka kakati nva ntyokkola n'olyoko ngamba mbugwe namba zira simanyi toli waka ndi wano njogera ninganga kaleediyo ntuuka ewaka nga n'akacyayi tekaliiwo mbunsemeriro e mukazi ali maka simanyi yagenze wa Yozefu tadda okitegedde obuzannyo bwabafuukira obuzannyo mu banneyiba mugenda ne muzannyirayo obuzannyo obulala mutulagamu agenze kulaba buzannyo wa TV kubanga omulangira tandaba kufuna busobozi buleeta TV waka mukazi mufumbo najja alaba akazannyo paka saawa ttaano za kiro niigiina ebibiina by'ekyalo byabafuukira ebibiina ebyo byonna bisaanyiza wa maka gammwe kubanga obubondo buli bwe bweyongera mpaawo asobola kuwabula banne ekyokulabirako musomye ne mutunuulire paalamenti just mugende mutunuulire paalamenti yaffe bwefaanana katono nnyo kubanga eyo tetugenda ne mubalabe abaagenda nga bafumbo obufumbo bwasasuka kubanga yatuukayo n'alaba kaseeke ng'omulala mweddeko tukomewo ewaka tudde ku buwangwa bwaffe n'ennono abaana ab'obuwala muleke kukaabya bazadde ekizigo kye weesiiga n'onyirira bami maama wo bwakulaba mu kyalo atuuka ennaku n'emukwata oba taatawo nagane abange be bakibijjigiri be baabulwamu ddala ddala omwana wange yeyabulwa omusajja amutwala nagamba nti ddala kitufu nzizeeko ewaka muddeyo mufukamire ddayo osiime akatono omwami oyo kaleese osigale ng'oterese ebyama by'ewaka ng'owumbye omukazi yaawumba n'owumba n'ozibira ebyama by'ewaka n'otereka oluwombo olwo obutali lugezaako kulabwamu muntu mulala naye maama subuhanallah era bwe ziba mpombo z'abako nya bonna alongo supu bamusanga mu ntamu z'abataka waliwo no ne bano abaddirira abako naye mu bataka bano baba bayasizza enku weewaawo tubaagala nnyo bweza nnyo abweza ddala nze omulangira Omuchwezi.